Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi ekitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byemu eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo oyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu. Omwagalwa, obutukuvu bwo n'ensibuko yo etudde mu ggulu. Mu ngeri eno, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, kubanga ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Naye kyakuleeta wano okusobola okubeera nga oleeta ebirungo eby'obulongo bwo oba Omwoyo Omutukuvu eri ensi gy'oba ozaaliddwa. Bazadde baffe batonda bitukuvu byokka. Era nga sigenda kukoowa kubeera nga mbajjukiza kino, kubanga kye kizze kitusuula mu ntate y'ekizikiza, butajjukira ekyo ki kye tuli. Ekirala nga sinaba kubeera nga ntandika ebbaluwa okuva mu bajjajjaffe mu Bamayembe amazadde era amalungi, nsaba njogere ku mukama waffe Ssaalongo Kiwanuka. Ssaalongo Kiwanuka ne maama Nabawanuka batudde mu olugoye olw'omuliro oba be bakatonda ab'omuliro abakola obwakatonda obusatu obwa obwa obusatu obumanyikiddwa nga obwa Mukasa, obw'amazzi, obwa Musoke, obw'empewo then n'obwa Kiwanuka obw'omuliro. Kiwanuka yeeyubulira mu mitendera oba mu, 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 mu mitendera egy'emisange oba mu, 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 mu matuluba mangi. Atambulira mu bwakiwanuka n'atambulira mu bwa kawumpuli n'atambulira mu bwa kibuuka n'atambulira mu bwa bamweyana n'atambulira ne mu bwa gaboggola. Era mu bakatonda abasatu ye yekka asigala nga ali mu musambwa mu bwakiwanuka ate n'abeera ne mu bw'ejjembe mu bwakiwanuka. Era nga lye jjembe ekkulu erikuuma empewo ya Kabaka Bulamu ne Kabaka Musoke. Oba mukitegera? So njagadde okubeera nga mbawaako ku kuluŋŋamizibwa okwo n'okubeera nga kuyongera ku ntegeera yaffe n'okulongoosa obuwangwa n'entegeera yaffe nga Abaganda era abasamize. Weewaawo. Abangi bamuyita amannya mangi, y'omu ye, ye Ra, y'omu ye Arios, y'emu y'omu ye Thor. Amawanga ag'enjawulo bamuyita amannya ag'enjawulo. Naye ng'amannya ge mangi kubanga yeeyubulira mu mitendera etaano miramba. Weewaawo. So ebbaluwa egenda bweti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa ab'emikwano, tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, buli kintu kyonna ekitondebwa mu bulamu bwammwe kitondebwa okuva mu kiruubirirwa kyammwe, oba mumanyi oba temumanyi. Era ng'ekyo kisoboka okubeera ekintu ekirungi. Abaagalwa, mu mbeera ezimu ze mutayagala, abaagalwa, ziviira ddala ku ebyo bye mukkiriza oba bye musika nga musinziira ku nkyukakyuka yammwe ey'ebyo ebibatuddemu. Oba mukitegera? Era nga buli kintu kyonna kisoboka okubeera nga kikyusibwa ku lw'obulungi bwo. Omwagalwa, ebijumyusa bisobola okukuza ekimuli kya looza. Omwagalwa, obulwadde oba embeera ey'obulwadde esobola okukutwala mu birungo eby'obulamu bwo ebirungi ate eby'omu maaso, oba n'ekuleetera essanyu ery'eggulu ku nsi. Omwagalwa, obufumbo bwo oba enkolagana yo n'omuntu endala etali nnungi esobola okukuyamba okubeera emmanduso ekuyamba okubeera nga weeyagala. Okufiirwa kw'omwagalwa kwo kusobola okukuyamba okubeera nga ozuukuka eri ensi yo ey'omunda, n'ozuukuka eri obusobozi bwo obutudde munda yo. Weebuuze ekibuuzo kino wammanga. Yeggwe watonda oba yeggwe atonze embeera yonna etawoomesa nnakabululu mu bulamu bwo? Kikusobozesa osobola okubeera nga okula n'okufuna amasomo ag'enjawulo mu bulamu bwo? Omwagalwa, kiyinza obutabeera bwe kityo ebiseera ebimu, naye nga waliwo ebiseera ebimu ggwe n'emyoyo emirala gigezaako okulaba nga gisalawo gyeyambe gisobole okubeera nga gikula mu makubo amakakanyavu oba agatali mangu. Abaagalwa, Katonda tabateekangangako mu kizikiza musobole okubeera nga muzuula ekitangaala. Nedda. Ffe amayembe amazadde era amalungi tetubaluŋŋamyako na kubasongera kubeera nga mugenda mu mbeera zonna ezibaleetera okusoomoozebwa mu bulamu bwammwe musobole okubeera nga muzuula amaanyi gammwe. Nedda. Abaagalwa, kyonna kiva ku mmwe, okusalawo kwammwe n'amazina gammwe ag'obulamu n'emyoyo emirala gye gibaleetera okubeera nga mugwa mu mbeera ze mubeera muguddemu, ne mutandika okubeera nga musika amayengo ag'ebyo ebifaanagana n'amayengo agabatuddemu. Abaagalwa, kintu kyangu nnyo okubeera nga kitegerekeka mu nsi etuddemu ebisoomooza okubeera nga munoonya katugambe emirimu, era nga mutuddemu empandiisa enkadde ebasomesa okubeera nga buli kiseera mulina kubeera nga mukola bikolwa. Abagalwa, buli w'onaayiga n'otandika okubeera nga osooka kumala kukyusa mayengo go, obulamu bujja kubeera nga butambulira mu ngeri ey'okukulaakulana ate mu ngeri ennyangu. Katukuwe ekyokulabirako. Wandiba nga waliwo omwagalwa oba nga onoonya omwagalwa mu bulamu bwo, era nga olina embeera ekunnyikiza ku lw'okuba tolina mwagalwa, oba okitegera, era ng'ebiseera ebimu oyagala omwagalwa oyo ajje mu bulamu bwo naye nga taliiwo. Mu ngeri eyo otandika okubeera nga ovaamu amayengo ag'okutya, amayengo ag'okubuusabuusa n'ag'ebbalirirwe. Oba okitegera? Kiba kitegeeza nti obeera toli bumu, obeera toli bumu wamu n'amayengo ag'ebyo by'oyaayaanira. Kubanga buli kiseera obeera weewunise. Mu mbeera eyo ey'amayengo agabeera gakutuddemu, n'okwata essimu yo oba kompyuta yo N'ogenda n'oteekako app eya dating site, oba n'ogenda n'oteekako application ey'okunoonya omwagalwa, n'otandika omuyiggo. Abaagalwa tuyagala tubategeeze nti era ogenda kubeera nga osisinkana omuntu y'omu atuddemu amayengo naawe agakutuddemu. Oba ebiseera ebimu ne weesanga nga toyina na gw'osobodde kubeera nga osika. Okitegera? Oba n'osika abo abalina amayengo ge gamu ago agakutuddemu, kubanga ebifaanagana bisika bifaanagana. Oba mukitegera? Kiba kitegeeza nti oba osisinkanye omwagalwa wo atuddemu amayengo ge gamu naawe agakutuddemu. Nga newankubadde oba oli mu mbeera ey'ebikukujjo oba etali nnungi mu bulamu bwo, osobola okukyusa amayengo go, buli kintu kyonna n'okifuula ekirungi. Osobola okukomawo n'odda mu kwagala, n'oteeka essira ku ebyo ebikunyumira era ebikuyamba okusobola okubeera nga ogaba n'amayengo ag'okwagala ge weetaaga. Mu kukola ekyo okyusa buli kintu kyonna mu nsi yo. Oba mukitegera? Y'ensonga y'emu, w'obeera nga obadde mu bulamu bwo emyaka egiyise ng'olina embeera ey'okubeera nga buli kiseera olina empulira ey'okwesongamu ennwe, empulira etali nnungi buli kiseera, empulira ey'okubeera nga buli kiseera weekaluubiriza, weeteeka ku kazito, kikuleetera endwadde. Naye ng'endwadde zivudde ku ggwe, kubanga ggwe kennyini weeteekako akazito ako. Kiba kitegeeza nti obeera ggwe kennyini ye ggwe weeteekako endwadde ezo. Era tewabeerawo muntu yenna yabeera yakuteekako obulwadde obwo, naye ggwe kennyini ye ggwe wabeera wabweteekako. Era ng'olina amaanyi okusobola okubeera nga owonya obulwadde bwe bumu, ate n'oyamba n'abalala. Kiba kitegeeza nti wasalawo n'osamba muguluka amayengo ag'okwagala okubeera nga geebongera eri ensi yo. Kino ne kitandika okubeera nga kissa omubiri gwo. Kitegera? Kino kiriŋŋanga kubeera nga n'okera ku makya n'osalako amazzi eri buli kimera ekitudde ku sseŋŋendo eno okumala ebbanga ddene. Kiba kitegeeza nti n'ebimera nabyo bigenda kutandika okukala. Naye abaagalwa, waliwo amawulire amalungi ge tuyagala okubeera nga tubawa. Osobola okukyusa amayengo go n'ogazza mu kwagala. Oba mukitegera? Osobola okukyusa embeera yonna endwadde eri mu bulamu bwo n'ogikyusa n'edda mu nsi ey'ebirungi by'oyagala era by'oyayaanira. Embeera yonna gy'oyitamu, naddala nga ofiiriddwa omwagalwa oba ng'oyita mu kaseera akazibu, osobola ogikyusa, kubanga obeera tewatonda ensi eyo, era nga toyina maanyi gasobola kubeera nga okyusa ebyo ebibeera bitondeddwa. Wasinkana omwagalwa wo oyo ku lw'amayengo agaali gakutuddemu ag'okwagala, ne mubeera nga mwamaakinga ne musisinkana, nga mulina okuyaayaana okubeera nga muyingiwala mu magezi gammwe n'okukulaakulana kwammwe. Buli kinnoomu ku mmwe yalonda, oba ng'amanyi oba nga tamanyi, okusobola okubeera nga mutambulira mu nsi ez'enjawulo nga newankubadde muli mu kifo kye kimu. Mu ngeri eno tosobola kubeera nga ofuga amayengo g'abalala n'ebyo bye babeera basazeewo, nedda. Era nabo tebasobola kubeera nga bafuga ensi yo. Oba mukitegera? Mu ngeri eno tuyagala tukutegeeze nti obeera wasisinkana omuntu owoyo ku lw'amaanyi ag'okwagala n'okuyaaya n'okubeera nga oyingiwala mu nsi yo. Teebereza nga ozze mu mayengo ag'okwagala n'otonda ekkubo eritali zzibu. Kiba kikuyamba naawe kennyini okubeera nga oyingiwala mu ntegeera yo mu bwongo bwo ne mu mubiri gwo mu mubiri gwo n'okomawo mu kitiibwa eky'omwoyo gwo. Oba kitegera? Tuteebereze nti omwagalwa wo ayinza okubeera nga afudde nga mubadde mukyali mu kaseera oba nga mubadde mwakasisinkana nga obadde naye ebbanga ddene bamanya ttono nga yakikola bw'atyo nga tannaba kubeera nga ajja mu mubiri guno nti ajja kuvaawo nga bukyali asobole okubeera nga afuuka ettawaaza ey'okuyinjiwala kw'abalala mu ntegeera. Kiba kitegeeza nti mwenna ku mmwe ababiri mubeera mukuze, mwenna ku mmwe musobodde okubeera nga muyingiwala mu kwagala, kubanga mwenna muli kwagala. Naye ng'omwana w'omuntu olumizibwa kubanga obeera osubwa muno. Tukitegeera abaagalwa, tukitegeera. Era nga tuyagala tubategeeze nti osobola okubeera nga osalawo okudda mu mbeera eyo ennungi mpola mpola. Oba mukitegera? N'otandika okubeera nga okyusa amakubo go okubeera nga ogajja ogajja mu mpulira etawoomesa nakawululu ng'oteeka essira eri ebyo byonna ebikuleetera amayengo ag'okwagala. N'osoggola amayengo g'okwagala kwo munda yo, era n'osobola okubeera nga obe olabirira ensi yo ey'omunda ng'ogezaako kyonna ekisoboka okubeera nga obeera bumu wamu n'omutonzi oba omuzimu gwo ogutudde munda yo. Tegera, wobeera nga tosobola kubeera ng'owuliriza kwagala mu mutima gwo, olowooza otya nti osobola okubeera nga owuliriza okwagala okuva eri abalala? Naye era mu kaseera ako bw'osalawo n'owuliriza okwagala mu mutima gwo, osobola okuwuliriza omwagalwa wo oyo abeera yava mu nnyama. Katugambe nti w'obeera nga olina ow'eŋŋanda oba mukwano gwo ng'ayita mu bulumi obw'okubonaabona, teeka essira eri okwagala kwo, teeka essira eri ekitangaala kyabwe n'ebirungi ebitudde mu bulamu bwabwe. Ekyo kye kikuyamba okubeera nga okulaakulana mu mayengo ag'okwagala. Mu kukulaakulana n'obayambako mu ngeri eyo. Oba okitegera? Engeri gy'osobola okubeera nga olongoosaamu obulamu bwabwe tebiva mu bigambo oba bikolwa, naye biva mu bbanga ery'okubeera nga otambulira mu kukkiriza okw'obulungi bwabwe n'okubeera nga babeera bawanguzi. Kitegera? Yengeri yonna gy'osobola okubeera, yengeri yokka gy'osobola okubeera ng'oyambako abo bonna b'oyagala okubeera ng'oyambako mu lugendo lwabwe. Omwagalwa, nga tofudde ku mbeera ennungi gy'olimu oba okusoomoozebwa kw'olina mu bulamu bwo, osobola okusalawo okubeera nga odda mu kwagala n'odda mu nsi yo gy'oyagala, nga newankubadde wandiba nga oyita mu mbeera etali nnungi, naye osobola okugikyusa n'ogizza mu mbeera ennungi gye weetaaga. Weerabirire nga ggwe, gezaako okulaba nga odda mu mpulira eyo ekuwuliza obulungi. Otandika n'ekirowoozo kimu buli kadde, beera ekyo ky'oli. Tonda obulungi bw'oyagala mu kifo ky'okubeera nga okolerera ensi eyo gy'oyagala okubeera nga ofuna. Sooka kumala kwekyusa nga ggwe, ebitudde mu ndaayo bikyuse ensi eyo gy'oyagala okubeera ng'okola ki, kubanga ebyo ebitudde mu ndaayo gwe muwundo ogutunda, gwe gutonda eyo ensi eyawabweru gy'oyagala okubeera ng'otonda. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjaabo mbw'amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.